Njagala kubawa kumawulire gano mugategere bulungi. Empologoma ya Buganda, Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, Kabaka waffe, embeera gy'alimu si nnungi. Ne mbagamba mulamu. Ekyokubiri, Kabaka mu nnaku ssatu ezikubye amabega, mwalaba baali balanga ng'alina okuggalawo omwoleso ogubadde mu lubiri lwa Beene Mmengo. Embeera gye yalimu yali si nnungi era nga yatwalibwako ne mu ddwaliro nga biwala ttaka n'atasobola kubeera ku mukolo ogw'okuggalawo omwoleso. Maama Nnaabagereka n'aguggalawo. Bino byonna nga bigenda mu maaso, omwana wa Muteesa Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, njagala kubategeeza era ntegeeza Abaganda ne bannansi yonna gye muli nti Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye bali mu kuteekawo embeera ey'okubamatiza ku mbeera Beene gy'alimu. Sirimu abo abagenda okwebakira obusiru, sirimu abo abagenda okwebakira okutya, kubanga kino kye njogerako nkimanyi era mmanyi kigenda kukolebwa. Njagala muwulirize bulungi. Ssaabasajja yali alina okulabikako eri Obuganda mu kuggalawo omwoleso, tekyasoboka. Nfunye amawulire naye nga aŋŋambye empologoma nnamu, naye mugiteeke mu ssaala. Ekyokubiri, mwenna abataka n'abambejja abalangira abali mu Bwakabaka bwa Buganda, nkiddamu, abataka, abambejja, abalangira abali mu Bwakabaka bwa Buganda, sandyagadde nsooke mbawo amawulire gano nga temunnagafuna. Abambejja, kanyo ku mazzi nga bawe. Abambejja n'abalangira yonna gye muli, mbasaba muteeke ku lukiiko lwa Buganda akazito omulangira Richard Ssemakookiro. I repeat, omulangira Richard Ssemakookiro abanyampi bamutaddeko eriiso ejjogi. Njagala Abaganda mwenna gye muli, omulangira Richard Ssemakookiro, bano abasajja ku kigenda maaso n'ebiriwo baatuula mu meeting, n'ekyatuuka ku Bwakabaka obwa Nkole, ku mugabe wa Nkole, kye kirina okutuuka ku Buganda. Era ne bagamba nti State Ankole gy'erimu ne Buganda ino gituukako. Wano wensabira bonna abaagala Obwakabaka bwa Buganda, omulangira Richard Ssemakookiro afulume eggwanga Uganda mu myaka gino nga obudde bukyali, kubanga the Nyampians name it Nyamulengezi bagamba bwe bamaliriza empalabwa Richard Ssemakookiro, Richard Ssemakookiro, banange mbibagambye, omulangira Richard Ssemakookiro, kubanga Yoweri Museveni, njagala otule ku video olwekambalage, kubanga bangi muloza betujja wano tubeera mu kusaaga, bangi muloza betujja wano tubeera mu sarcasm, tubeera serious. Ntandi center network erikiriyo baterikiriya, owemmeme ntono va ku video. Njagala muwulirize Kabaka aliruddawa era baamututtewa awo endaga, era njagala muwulirize bulungi. Ntandise video. Mwenna bannayuganda naddala abaagaliza Obuganda ekitiibwa n'abaagaliza Ssaabasajja Kabaka, njagala kubagamba empologoma ndwadde era Kabaka waffe mulwadde. Kabaka wiiki eyo yatukubye emabega yagwa ekigwo. Bwe yagwa ekigwo mu lubiri lwe olw'ebbanda, Abanyamulenge ne bamuyoolayoola ne bamutwala mu ddwaliro erimu
mu kibuga Kampala liite lye Nakasero. Bwe yatuusibwa e Nakasero ne bamukolako nga bwe baamukolako era embeera n'essajjuka. Katonda abadde akyatubisseeko akasubi okulaba nti empalabwa ekya moga. Naye abanyamulenge bano ne Meet the Champions balina kye bapulaaninga, waliwo kye bafumba. Kye njagala mwenna muwulirize bulungi kubanga mugenda kutya ensi. Ekisookera ddala, wuliriza bulungi. Mwalabye omukulu ono, kansoke mubalageko. Mwalabye eyeyita omusumba eyabadde akuba abantu emiggo. Omusumba oyo bamuyita Dennis Kintu, naye bamuyita siri erinnya lye, njagala mukategeere bulungi. Dennis Kintu ono gwe mwalabye eyabadde akuba abantu emiggo y'ono, njagala muwulirize bulungi era mbabuulire lwaki kiri kityo. Y'ono Dennis Kintu. Simugo, wewe, njagala omugo gwange. Kintu ono kati nja muwulire video mugenda kwewuunya abasajja bano, mugenda bewuunya. Omukulu ono Dennis Kintu siri erinnya lye, wabula baali mutuuma nga bwe mukimanyi nti gavumenti ya Yoweri Museveni esetinga abantu. Omukulu ono Nshimiye, erinnya lye ettuufu ye Nshimiye, yaweerezebwa mu budde obw'akalulu bwa kampeyini mu bitundu eby'Hoima. Bwe yatuuka eyo ne bamuwa amaanyi okulaba nga agende eyo atandike okubuzaabuza abantu. Era omulimu guno gwalimu omupembe Pastor Mondo y'ono ng'amuwa gita. Pastor Mondo ng'awa omukulu oyo eyayita omusumba eyakubye abantu emiggo, era ngenda babuulira muwulirize. Pastor Mondo mumulaba ng'amuwa afukamidde amwebaza kuba naye state agent eyaweerezebwa mu bitundu ebyo. Njagala muwulirize bulungi. Omukulu ono gwe mulaba ono Kintu, njagala mumutunuulire era mbawe information n'ekyabaddewo n'ekigenderwa kiri kitya. Wulirize mboozi. Yoweri Museveni musajja mugezigezi era asuma obwongo bw'abantu. Mukwano gwange, bano abasajja baamanya abantu mu byalo ne bagamba abantu ino babuzaabuza tutya era tunaaba teeka tutya mu mbeera yaffe gye twagala. Ono omukulu baamutuuma erinnya Kintu nga bamanyi kye bagenderera. Era mugende mu katambi ke yayogedde, yabadde akozesa olulimi Luganda ebunyolo nga gy'ayigiriza olulimi oluki Oluganda. Era bulijjo abadde ayigiriza mu lunyolo, naye akatambi kano bwe baakakutte ng'alina kukozesa Luganda. Era mukatambi muddeyo mukawulirize. Omukulu ono n'agamba, nze siri munyolo, kamba kuba emiggo, nze siri bamunyolo. Nga ekigendererwa kiri ludda wa, njagala muwulirize bulungi. Njagala muwulirize bulungi y'ensonga lwaki tujjano tubabuulire ekigendererwa kiri ludda wa. Bino byonna kino kyabadde kiteeketeeke. Era akatambi omukulu ono ke yakoze ng'ayogera mu Luganda, mukwano gwange babadde bakaseeti nze. Omukulu ono wa NRM era mu kanisa ye, njagala omutunuulire, awo yali endiga ze za NRM ziizo. Era n'ennyambala ye, musajja state agent, bali mu kutambuza ekintu kya tribalism, balage nti Abaganda beerimbika mu busumba naye nga bafere nga batulugunya abantu. Njagala olaba omukulu ono aba SFC be bamukuuma yoyo
banyamulenge banne oyo yeita yenshimie na yenge yeita esawa zino Chintu Denisi njagala mumulabe yoyo mulaba mukanisa ayambala bya yero era musajja wa NRM state agent kikike babadde babala era mujja mulaba ku nsozi wa agenda abera mu bya yero ngenda babulire kigendwa wano Pastor Mondo yeyo zezo project omulaba nga amwajita Mondo siyoyo amwajita genda okole omulimu kati ngenda bawa information mutie nebintu byeyavuddeyo nga akoze abantu beyo mugenda kutya oyo siye Franklin Mondo mumusagana mu miransana wano omulaba waliwo ne munne omulala ono ye munno omulala ali mbitundu ebyemityana naye ayambala yeru awunga yefudde kati ngenda babuli ya Museveni abanyamulenge beyaleeta yoyo omukulu omulabye gwe kyoba onkoli atambuza video ebisigaddo bindekere bebano abakulu oyo minister yali mu kanisa ye kati ngenda babuulira ogenda kutya Museveni twakujja kakasa omulaba yoyo yeita kinenga yenshimie musajja munyalwanda era kye kyamutwala ebunyolo mugenda kutya